nange mwena mugamba mutya amanya ne dobozi wayinikenga bulijjo kyannaku nnyo ate ludda kankitwale nti kya ssanyu abalira President Museveni leero yandiba yafunyemu nkoko kuwongo kumageza amatinitini okumubalira bwagamba nti kale kabagema abasomesa bonna abaana badde ku masomero. Yes, ebibuuzo bibadde bingi abaana ebadda ku masomero. Abaana tebasiige baana bannaabwe COVID. Wabba abasomesa abaate basobola siiga abaana nti babeera bagemeddwa. Naye ekituufu kiri nti bwe bagema abasomesa abaana ne badda ku masomero. Kati okugema abaana kugenda bbeera kwa ku masomero. Nga bwe baakolanga edda ku mizoozi nga ffenna okugema kuba kwa kikungu babasalirako ku ssomero ne babagema. Kale so amasomero gaggulawo bazadde bannange bonna mukubiriza abaana bammwe bagende ku masomero. Temubasibira waka. Such that in Tibaso Gemewa, Kubavana Ganti Avana Bagamere Nombiaro, Echad Dara Avana Bagenda Quay Quaker. Niat Chandiva de Chunjivana Quay Quaker, but the Kiba Gende Kumasomero, Baba Gemere you. The Wenchidava, Tibuchi Gendo Kuba, Kaba Gureo, Gabasomes Abageme Dua, Bana Badeo, Bana Bagamere you. Sive Volunji.